nze wa Sir Emmanuel nsuubira muli bulungi mwe bale kubeerayo mugire baleko obula mugamba ki mbabuuzizaako ne mbatumirako Rose Construction zekola ku byakuzimba ku 0788848 1995 ojja kuba bafuna kiryale ebintu bitambule nga biri stede mubanoonyeko bajja kuzimbira enju katugende direct ewa Alex Muhangi abantu baali balansa okutabukira Alex Muhangi ono wa comedy store ku nsonga z'ababizondo mujjukira ensonga ezaakwasa bizondo last week nga babakwata ku nsonga ez'okusabira abakulembera eggwanga lino baava ne batuwa essaala ku bakulembera eggwanga lino 12 ne baba batusabira nga batunyonyola gundi bwati bagenda okukola mubasabire nnyo nekibaliisa ne babatwala ne babateekayo mu kitongole ekitonyereza ku buzibu emisango n'ebirala ekireka then oluvannyuma ne babata naye emboozi eno abantu babizondo baava ne bagamba nti okukwatibwa kwabwe kwayitamu Alex Muhangi era abantu ne bagezaa okuva bakalire Alex Muhangi nga bamulumiriza nti mbumbega lwaki yawaddeyo banne Alex mukuvayo ne yeewozaako yagamba nti engeri gy'alina comedy house esinga okubeera ennene eya comedy store mugimanyi agamba nti abantu bamanyi nti ye father oba ye source ya comedy buli muntu yenna ayagala comedy buli muntu yenna ayagala okubako kyamukolera mu comedy asooka kubira Muhangi ebiseera bisinga bakubira ennyo Muhangi nga bamubuuza ba comedians bano kubanga yalina connection ku bo kati Muhangi avaayo agamba nti there is a guy bamuyita afadiyeita afande Cyrus yagamba mbye director omu ku bitongole bya police yakubira Alex Muhangi namugamba Alex mbadde nkuyita akonfunire ku babizonto abatabani bo babeeko omulimu gwe batukolera ku Alex nti ndi kale kankuyunga Alex kwanguwa ng'ategedde akasente kaze nti polisi yagala bibizondo bimukolere bibeeko kye bakolera ekiri online promotion yoko Alex ng'akwata akasimu ng'akawulugumiza Ssaabazonto bwamuloka olugumiza Ssaabazonto amuteeka ne ku line nga bateesa ddiiru bakkanya ku ky'obudde nga wapolisi agala ne tubeetaaga mwenna tubagayidinge nti kale Alex akeera kunaanika mu biraato by'oku makya agende yasisinkaga n'ebizonto n'abapolisi bano ddiiru ekoleki okutuuka ebintu byombu okutaawo munnange aba akyali awo bugenda okukya ku makya aba alina bwatudde alinze bizonto bituuke ne polisi etuuke ng'ate bamukwerasi bamugamba nti ate abantu batusindikidde batukwadde wano ku lediyo Alex agamba nti ye nga tasobola kukeera ku makya n'awaayo bizonto naye naye agamba nti polisi yamukozesa okulabika nti bafuna bizonto and of which Alex suspicion is very true and very right polisi webeekwetaaga polisi webeekunoonya teyinza kunoonya muntu mulala yina enoonyeza kuba kwetoolodde nja ku ekyokulabirako zeekula ne Wycliffe for n'abalala singa ekeera ku makya nga polisi yeetaaga Wycliffe tebagenda kukoona ku munoonya bajja kukubira Emma nze kennyini nti munnange twagala ku Wycliffe oyo ajja kushootingira omukolo wano twagala Wycliffe ajja tukolere kino oba okitegeera bakutayiriza awaawaawo tosobola kubasimatuka kakookereko gaane ne batandise mu Alex Muhangi ne baalikozesa Radio Simba yennyini baali just kozesa Radio Simba ti amu tutufunire ku batabani bamu obutwagala batukolera akalango it would be very very simple kubakwata polisi oyagala kukwata bamagye tegasobola kulemwa kasaga bane connection ate bana abantu bali public domain esiyo ne bamanyi naye bwokuya nonoonya Emma n'omugano noonyeza bizooto osobola bakufunira kubanga mbamanyi obakola ki bwe basange wakati tebayinza kunoonya mutunzi wa nyaanya abafunire mubbi wa kasimu bafuna mubbi wa kasimu abanoonyeze mutunzi w'essimu abafunire omubbi wa kasimu that is it kati bali abayinza kugenda kunoonya mutunzi wa nyaanya mu katale oba mutemi wa nyama abafunire bizonto bali balina kunoonyeza mu entertainment nti Alex Muhangi tunoonyeza biki bizonto kwakula nabo automatically so Muhangi temumukalirira nnyo temuteeka ku kikaliro because polisi ez'okukozesa omuntu yenna kwobewa hierarchy kwobewa level ki okufuna bwe bagala kera kumakya kukwata kenzo banoonya bunoonya sewa simple as that okitegeera tikwa okugamba ko polisi yetolira kukwata bakwetolodde okufuna kyovola aba ebiseera ebisinga abantu abawaayo baddaabwe mu polisi babeera baneighbors baabwe babeera mikono gyabwe naye ng'oluusi polisi ekusinga amagezi niyo basaze okukwata niyo bakwata Alex nabuteeka ogani point wagala noonya bizonto aba bawaayo because balina obusobozi balina capacity ne bakwata so Alex temumuvunaana okulwokuba nti okukwatibwa kwa bizonto kwayitamu ye bakozesa mukozese and I'm very sure of that.